Uganda gwange lyesigamye ku byobulimi waddenga bulingo butafiiriddwa ko kimala kyokka gavumenti ekola butaweera okulaba ng'esitula omutindo gw'ebyobulimi. Gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka yakimanya nti Uganda eyimiriddewo ku bulimi n'etandika kaweefube ow'okuyambako bannayuganda okwenyigira mu bulimi naddala ng'eyita mu kitongole kyayo Kibuka Defu. Okwongera okunyikiza ensonga eno, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asisinkanye omubaka wa Bugirimani mu Uganda Dr. Konje okussaawo enkolagana wakati wa Buganda ne gavumenti ya Bugirimani. Dr. Konze kimuleese wano okulaba obanga tusobola okufuna ettaka ng'obwakabaka naaja bamusigansimbi ne balikozesa okulima oba nga tuyita mu kitongole kyaffe kya Buka Defu okulaba nti tuyamba abantu abali mu byalo okulima ebirime ebyo ebiyina akatale ebyettanirwa mu nsi endala naddala ng'ebibala. Okusinziira ku Katikkiro, essira bakusinga kulissa ku kulima emmwanyi wamu n'okulima ebirime ebirina akatale okuzzaawo ebibira nga bayita mu kusimba emiti eminnansi n'ebintu ebirala. Kubanga ensi okukula kiba kikulu nnyo okuleeta bamusigansimbi, kuba bamusigansimbi bakola emirimu ne bannansi gye basobola okwenyigiramu. Kaakati yono omubaka w'Ebugirimani ye asinga kutunuulira nnyo bamusigansimbi basinga okutunuulira be balimi. Tulowooza okwongera amaanyi mu bulimi, kulima ebibala birina akatale k'amaanyi, okulima emmwanyi era bwe twogerera bamusigansimbi Abagirimaani we bali bangi abali mu mmwanyi. Tulowooza ku byo okuzzaawo ebibira nga tukozesa emiti gyaffe eminnansi era abasigansimbi okuva Ebugirimani bangi abaagala okwenyigira mu kuzzaawo ebibira wano mu Buganda ne Uganda yonna. Omubaka wa Bugirimani mu Buganda Dr. Konje asanyukidde emirimu egikolebwa Obwakabaka era akkiriza nti Uganda erina ettaka eddungi nga Buganda erina ettaka eriwera kale nga kyangu okusikiriza bamusigansimbi okweyongera wadde nga bangi mwe bali era bakola emirimu gyabwe. It might be interesting to attract German investors to bring just what is missing in order to make your existing assets bear fruit. So this was really at the center of our discussion. We will now work on both sides. The government of Buganda will put down a few details and I will then try and find investors. Chokomba Kakonja agamba nti engeri Uganda gyetalina mwalo gujigata ku mawanga malala kireetera entambula okubeera enzibuzibu kyokka nga byonna byakusalirwa amagezi. It is not always easy. You are a landlocked country. Transport costs are still too high. This is why we need railways, why we need the port in Bukassa to integrate Lake Victoria into the regional transport system. That is why, generally speaking, your transport must become faster and cheaper, and that can only be done through the railway. Mubange toneriise omubako ono yasisinkana Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ne boogera ku nsonga eziwerako kyokka ng'essira lyali ku bya bulimi. Peter Mwes, BBS, I guess.